Kali, mbala msi zako, mwebali nyoku wanga mtu kubelea. Manya gage nzee wa Swaimani, msubila mwili bulunji nyo mwebali kubelea mbatu mindeko. Nembabu zako, nembala msi zako mwena. Mwebali akadeke mtu wane, mtu kubelea mkono mwili mkwa mani tuba gala nyo. Yana, mtusubili unji. mkono mwumuza mkatono wano, just. Nego wano guatela, dole chivuga viga chakutuka. Na yebali mchiko lako, unja kutelela. Dugula sibala singa bulunji. Neka tukendeleo. Mbade mbambasuwa. Konze kajemba guze kuko. Tuwaye waye unye kupigena maso pukuanga. Bienje vitu yevili yeyo. Turudo kuli ziganyi hako. Jaga tuandikile wa. Katuandikile ku Cindy. Sindalira sanyu. Atende yoka video. Nebifana njiviji tinganyau. Yaso kudo kubanga. Achaza omwami we. Gwalina nga ye Joel Atiku, Prince Joel Atiku, omukulu oyo, ava mumambukeyo, mu Northern Region, ye musajja ompya gwe yafuna miaka 37, sofa batambudde bali miaka ng'ebiri, lavu weri, yasobudde okubanga agenda munnange n'akyala muubazadde, emikolo negibeerayo egy'okukyala muubazadde ba Sindalira sanyu era okumanyagana okwo. Nikubira kuri official kino kibanga kizamu amanyi okusobola okubanga ebintu bitambula. Ifani bebyo they are looking so nice. Nadala Cindy, she is looking so beautiful. No beba de simple. Ono si asoso kuchalewa ba Cindy. Nolyo mvubuka keni muyisa. Yali bawa Cindy ne fina mbira. Na hebu watu ya chala yoko. Bwibu tumeguli. Ono husband wa Cindy alwali official. Na yenga waluo yasokao ye gwe baitanga Mario Brunette yamuzalamu omwana gwe baita Amanda then Mario achivamu Kenny Muyiso yali omusambi wendi be South Africa najane nachikwatamu ne kitabuka nachivamu bwe nasemba okunyumyako ne Cindy twali okafoka mwe Brunet kyabeeranga mwenyao munyonyo nangamba mwana basajja temukula. Ze chancha yake ni muyisa nga takula wachitegera embera ze eva nga za chana chito ningambo wae kwanze kandamu diofu na umusajja omulala ntie umusajja jari andaba nange mulaba njamu wabulira atewa itakasira katono nyo umusajja netumuzula ntiyoyo omukulu Joel Atiku yali woku vami yesonga azikuwa saganya kale miaka 37 alabi kanti akuli demiaka tanakula nyone ya kuze mbilozo. I think Cindy chiyali anonya ekyomusajja akuze mbirozo anamutegeera kyekyo kiri mu Joel Atiku. So bwe gutemeguli okusala kwabadde private but finally kugenze public olw'ensonga nti yokatiba byawedde. Kati kyekyo tukuyozayoza mukyala Cindy okusobola okubanga wakyazizza bbaawo era kati obufu abika yolekedde okubeera omufumba ali official okusala kwasa kugwa awekiba kiddako kiba ki kuba kwanjula na mbaga. Nga bamutwala nga bamututte. So bwe gutemeguli bakulu banne omulishi bakalungi n'abalala bajja kujja bamuyimba kompolapula tulabike nti ensonga ate zibeera abayimbi bano za time wetuuka nagamba kati nkuzi nga concentratinga because Cindy taka wansi miaka 37 she's like 35-34 there taka wansi wejo miaka kyemmanyi so tuuka naga wai ewanye wa kankule yate tali kukola ebikola ki ebintu wala maso so bye bigenda maso side zao tubayo zaweza kape yaze mchukye edala.